Uganda amanyi zero B. Nienda kubasa politics tusoke tumuteke mabbali. Nebino bya kutasa mulamu. Big size bende kulumana oli musajja wa kabinyo. Undaze ko loboyi. Undaze to oli muzadde atolumirirwa mu na Uganda. Ebyo kunyizgo bitadde mabbali politics omutadde mabbali. No sala utasobola. Kwela aliyo ulabanga kano kaposti kukatono. Necha amanyi nyo. No mtu wala bitamanyi katea. Teke denti kumusami mulwe. Hava atu wabalala. Muna atu senyo ukwesi wakumate mtu wangala. Mwana kuno mwezi mulamba. Katila mulinda kutuke mwenyege ala IB. Mujia kumazika kwa mwe speech. Nchia vande msajia mulwe nizi wa dembo wa kuanga. Havande msajia mulwe. Ndadi setia. Gana ange Sammy kulamusizzaako nze Julius Katongole mu mirasanafu. Ne muganda wo mukwano gwo era muganda Ferobi message gy'ofulumizza nji prayinze. Bana Uganda nze mbagamba. Esawe eno muganda ange Sammy oli mukwebaza bebe kulu. Era omwebaza okulaba nti yataddeyo ka post yako. Onzijukizza. Olunaku Yoweri Kaguta Museveni bwe yatta Muhammad Kirumira. Bwe yatta Muhammad Kirumira, Yoweri Kaguta Museveni naweereza amabugo. Bwe yaweereza amabugo, naweereza amabugo ago ng'akozesa Catherine kusaasira. Ne basitula taata wa Muhammad Kirumira. Ne bamutwala kalenda emachindye. Ne babateeka onge nyanya. Bwe babateeka onge nyanya. Tata wa Muhammad Kirumira. Catherine kusasa na baba wadde milioni tanu. Nenga Kirumira tanna mala na wiki. Muntana nga tanna vunda na kuvunda. Eyase naleta amabugo. Era ne kizijukisa na chiri. Ne kizijukisa na chiri. Waluo ekisajja kimu kyali mulumbe. Ekisajja ekyo ng'abantu bebase. Bali mulumbe bafuluta bebase. Kyone kijja ekiro mu buugi ne kiteekamu obutwa. Bwe kyateeka mu buugi ekisajja ekyo obutwa. Ne kibuteekamu ekiro kyazukawo 12 bebase. Bagenda ozzuukuka nga banywa buugi. Bakondoka bakondoka. Era kye kyasookawo. Nijikaba na ichitaluba nange, nechikaba. Mugana ange Sammy. Nsa Julius Katongole mumira sanafu. Sammy okoze minimo mingi mstruggle. Sammy gwa musajja gotula biengu ebintu obikola. Na ye muge eramba gamba nyaba na ba struggle. Mujia kuruma nyemi tuwe. Bwe mume eranga mwaingira struggle. Ngamulize Bobi Wine asokaba postinge. Ngamuli ze president akole kino ate gundi tapostinze ekisinga obukulu kati ze sala Sammy bebe kulu gwoli mukuwaana bebe kulu gwoli mukwebaza nti ataddeyo ka post banji bataddeyo post edi mtu ya postinga banji tukupostinze ne tukusabira era njagala kubuza wechi wa chaguranye Robert Sentamu ana postinga Uganda yonna. Bobi Wine muli muna Uganda amuteke ku posti. Era ne wadembo gamono sija mu postinga. Kuwanga wakiti wachaguranye. Asoga haka asoke nonyereze. Ebi wa mkuru ono kanonyereze. Ochitegera. Njagalo kubategeza bana Uganda. Mugana ange Sammy. Era message eno njagala mujulirize bulungi. Kuwanga mganda uo mkwano guo ainabi ayogede abafe. Ndabye banna Uganda banji nga bapostinga nga bakugamba kuikirika bale nabawoninga nemba gamba mwewale drone zange eziri mu UAE nabalala bino ebintu bisatu mwe nabali mu struggle mu biwulirise bulungi ekisoka obutwa bunji butambula obutwa bunji era abantu bawadde sente okutta bannaabwe ekyokubiri wenna ali mu struggle kino kigenderi abakulembeze mwenna ne bannabya bufuzi sente za Museveni tosobola kuziria bannabya bufuzi bano bakasobashiri batwa kagabo tosobola kulya sente ya Museveni
na kuleka nokukijala tikisoboka era yoweri Museveni amalo kuwe nsimbi bwamalo kuwe nsimbi na kujawo na kuteka ko pressure ono nyembera yonne kusirisa njagalo kubategeza mwena abali mu revolution yenu nga mwajja Bobi Wine bapostinga mbasekeredde kubanga eno stroke si yakyagulanye Robert Center president wafe si yeyo feba katongole tubagamba gwe bwona dda ono zimba omutima chukoli mulwadde no Bobi te yantadde yo atema na ola bebekuru bebekuru esawa sino njakubuza Sami Bebe kuru, posti jata deyo ekomeza wabana abafa. Posti jata deyo ejewe chochogama antiwaku obutwa. Abo babe njini, abaku obutwa, boba doko limira, bebe kuru wakorela. Bebe kuru, esawa zino yonabi tadeyo, tebina chebi yamba gwanga. Njagalo kutegeza Sami, muganda wange, banu bacha mukiriza. Oyo bebe kuru wekanga baamutumie, ngane misioni ya jirimu. Era gwe sawa zino ogamba okunakuwala njagala kubuza ekigambo kino muna Uganda ali eyo esawa zino tutunulidde ebintu bisatu kujjako Yoweri Museveni inze bebe ku kati singa Museveni yaye wanise post egamba muganda ange Sami kwa tukusabira Sami omulwadde obuwone Museveni najitaka kutwitaye singa kati omwebaza oga musajja nyo mama Muse ngamu oli mu mwana njagalo bagamba Sami ebibuzo bingi ne ansa ntono Sami abakuwa magezi togeza no rumba Robert Kyagulanye Ssentamu echo mte tugenda kukiriza Sami awo sigenda kukiriza mu mirasa na kubanga inze Bobi Wine obatantadde ku page ye obatanjogeddeko obatakoze musabira era kye tumwagaza kwe kutukulembera okulembera Uganda nze setaga kubera ku page ya president setaga kera magere kulya mtia a president atina tuzono kudiro nataletaze mu mira sana nze values is joining sa struggle sikutambula mu motoka president a oba president anjogeddeko oba president akoze a mbagamba mgana nge Sami oba muntu mutono ensonga solwanirira tulwanirira Bobi Wine kuteka ku page Era yebo anakuteka ku page ngowona. Fetu kusabira wone bulwadde okomewo. Oyo bebe kuru ina kuba bukubi, Ba bebe kuru esawa zino beba ina masasi ge batangula nago. Bebe kuru gwali mukuwana, bebe kuru gwali mukulembeza basajja babi. Sami bebe kuru musajja mubi. Bebe bwali mutegera. Mugana wange Robbi. Gwogama maino mutima gw'obuzadde. Babebe kuru bebatesa ne bagambo mwana tumu ono tumusibe Kyagulanye Robert Ssentamu kubyakoze ne byali mukola seta sina kye mubanjanze kunkolera katongole masikini katongole kikye mbanjagala